Kitalo omukulu Jose Chameleone omuyimbi waffe wetwogerera kati era alabika nga amaze okufiira ddala ebya siriyaasi oluvannyuma lw'okulumbirwa ekirwadde era bw'atyo n'atwalibwa mu ddwaliro e Nsambya naye ne bagezaagezaako ne bitatambula bulungi. Omuyimbi Jose Chameleone kigamba nti abadde mu mbeera mbi era nga yeetaaga obukadde bina obw'okumutwala okumukolako operation asobole okuba nga akolebwako nga bw'alina okukolebwako. Naye muganda wange, mikwano gyange, bino byonna we bituukiddewo ng'abantu abamu tebali ready kusondera mukulu ono olw'ebigambo eby'enjawulo ebibadde mu maaso bigenda byogerwa nti bano yatta Kalamagi, famire yaabwe terifuna mirembe, famire yaabwe teriba kino. Anti ebigambo babadde babyogera kubanga abantu ffe twefuula nga abatalaba naye ate waliwo abantu abagenda mu maaso n'okuba nga balaba ebintu. Era abantu bano boogedde ebigambo bino ne bagamba Jose Chameleone asusse empisa embi. Mukwano gwange, muganda wange, twongera obbajjukiza n'obbategeeza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine the elected president of Uganda y'ensonga abadde yazitugamba dda era ebintu tubadde tutambula nga tubimanyi nti bano bakola bino bajja tuuka tayimu ejja tuuka babyejjuse era ddamu ejja tuuka babirozeeko anti buli omu asasulira ekyo kyetuufu kyabadde akoze naye ate obulamu bwa Chameleone bwo bugenda buggwawo lwa buwoomi. Jose Chameleone tambulira mu bigere bya Hope Mukasa otherwise ekiseera kigenda kutuuka nga ak'emmunyeenye tekakyalimu mu ggwe. Mukyala omuyimbi bamuyita Mary Bata yayimba oluyimba n'agamba nti naye ne neerekeramu ak'obwa sita naye ekiseera kigenda kutuuka ng'ak'obwa sita tekakyalimu muggwe anti ne bw'oba ofunye ssente ojja kuyita ekibinja kyo mugende mu bbaala muzinywe ekiralu ziggwe nawo mutuuke okwewola mutandike okwekoppa emmere mutandike okwekoppa omwenge mutandike okwekoppa engoye bano be weekopyemu ogenda kutuuka ekiseera nga tokyali sita mu bo n'abakozi baamwo era bagende banyumizeeyo abantu bannaabwe be babeera nabo abatakolera mu mabaala ago oba mu mawooteeri ago ti Jose Chameleone mukatiira ku ttivi ne kazze ku ekyemu ne keewola emmere buli lunaku keewola emmere era ajaluuna alwana bulwanyi nako kagenda mu bbaala ewa Charlie Lubega ne keewola omwenge era Charlie Lubega alwana bulwanyi nako yakagaye todda wano nga tonnasasula nkadde obwasita butandike okuzimeera mu ggwe otandike okunaabuuka ojja kunywa omwenge otuuke ogwe ne ku luguudo muli wakulondawo bulonzi olisigala okyali sita kubanga ebiseera biri Joseph ng'okyalina obufumbo nebuba bwalingamu ebitagala bwakugayidinga nga somehow naddala ku biduula kubanga omukyala bw'abeera ewaka obaamu akafansonyi kanzireyo eka maama gundi agenda kuyomba naye bw'oba yeggwe ayina ekisumuluzo ky'ewaka nga tewali muntu ali responsible ku ggwe tobaako gw'oswalira ojja sula mu bbaala Nawulirako nga weeyita wa night economy. Ekikuyisa owa night economy, ekikweyisa owa night economy osiiba mu mabaala ate era osula mu mabaala kubanga ewaka toyinaayo omuntu gw'otya era gw'oswalira. Toyina nsonga lwaki oddayo mangu awaka ate nga gy'okoma okusula mu mabaala n'okugasiibamu emmunyeenye eri gye njogeddeko etandika okubula. Omuntu alina okubeera owa bulijjo mu maaso g'omuntu omu mukyala. Oyo yekka bwe mugatta obuliri, oyo yekka amanyi obwereere bwo gy'olina okubeera nga toli wa njawulo gy'ali. Naye mu bantu abalala olina okusigala ng'oli wa njawulo. Ne bwe kaliba kammeketu ng'okameketerako eyo bbali. Tokkirizanga obutabeera wa njawulo olw'okuba kalabye obwereere bwo. Muntu omu gy'olina okubeera owa bulijjo, mukyala bwe mugatta obuliri ali mu maka. Kakati abantu bonna bakulaba ofuuse wa bulijjo. Buli muntu akubako ekimunye akulaba ofuuse wa bulijjo. Jjukira nti ow'olugambo mmindi mpya. Ekintu ky'okoledde wano gw'oyinza okulowooza nti okikoledde wano ne kijja kusaasaana, kubanga w'okikoledde waliwo bammindi abatambuza omukka. Olw'okuba ng'abaana mu mabaala ago baakulaba kwegomba, kubanga kakati buli mwana akola mu bbaala yali muto nga Jose Chameleone afuuse star, naye bakulaba bw'omala ottamiira weefukira. Obusiraamu ensonga lwaki butugaana omwenge si lwakuba nti tetwalina gunywa, naye ebiguvaamu oba bye guleeta kyebuva bwasalawo buguggirewo ddala. Kakati ebiva mu ttamiiro lya Chameleone biweebuula obwa sita. Abaana abo bakutunuulira, abakuweereza omwenge gwe wa night economy, ne ziggwawo ne weewola n'onywa wiiki nnamba oba omwezi mulamba ng'oli mu kwewola, boosi n'akugeya, temuddamu okkawa omwenge wano, kanfiiriza bufiiriza. Abaana abo baddayo ne babinyumya, obwa sita ne bujja nga bunaabuuka mpola mu ggwe, lwa nsonga nti ggwe wennyini gwe kizibu ekikulya olw'abantu be weesembereza. Obeera otya n'abantu mu bbaala naye nga batya n'okukugamba nti dokita tusituke tugende, wabula nga ggwe alina okwennyula, kubanga bakwagala we bakufuniramu, bakwagalamu eyo embeera we bakufuniramu, bakutya naye tebakutya, oba bakutya naye tebakuwa kitiibwa. That's why ne bwe balaba ng'okola ekintu ekisaanyawo brand, teri agenda kukugamba, kubanga weesembereza abantu abatalina mugaso mu bulamu bwo. Otambula n'ebibinja by'abantu abatalina mugaso mu bulamu bwo. Tunuulira abasajja ba Ssemakula, tunuulira abasajja ba Lutaaya. Abasajja abo baakola mu Eagles nga bagabana bugabanya, ate era still ng'obasinga abantu. Abantu abaagabananga ennaku nti Christmas ne Boxing Day bya Ssemakula, 31 ne 1 January bya Mayinja, Valentine ya, I mean, Valentine yali ya Seruga, nga Easter weekend ya Geoffrey Lutaaya. Abaagabananga obugabanyi ne bagaggawala nga ggwe yali nannyini kivvulu mu Leone Island wonna weetimbye, ye ggwe nannyini kivvulu, abasigadde bakozi, ng'olimu eyo mbeera ey'okulomba. Olowooza bassemakula baalina eggaali, balina abantu be batambulanga nabo? Obugagga si ssente kujja nnyo, obugagga kukwasaganya ako akatono k'ofunye. Omuntu atamanyi kutetenkanya era atamanyi bimusuula, ne bw'omuweera gavumenti omwaka mulamba nga ssente zonna eziva mu musolo musaala gwe, tewali kugula ddagala, tewali kukola ki, tewali kwebuzaabuza, nga zonna musaala gwe, era oli musanga lunaku lumu ng'akaaba nti tulabye ne lubaale mu kika ewaffe, lwa nsonga teyamanya bimusuula. Bassemakula tebeekuŋŋaanyizaako bantu si lwakuba nti tebabaagala. Balutaya tebeekuŋŋaanyizaako bantu si lwakuba nti tebabaagala, naye mu bantu abangi balondamu omuntu ogwo gwe beetaaga, oyo gwe baswalira era gwe basobola okutya, be bamaama b'abaana baabwe oba be bakyala abakuuma amaka gaabwe. Naye olunaku olwaleero otambula n'abantu abatasobola nakukulaga luwumu. Kamiliyo, abantu b'otambula nabo tebasobola nakukulaga luwumu, tebasobola nakukulaga kajonjo mu maaso, kuba oyinza okubakuba, bakutya. Ha, dokita, nedda. Otambula n'abantu abakupraisinga, otambula n'abantu abakugulumiza, naye nga bagulumiza nsawo yo, bagulumiza ttutumu lyo. Anti bw'ogenda ewa ssala ogendako n'abamu ku bo, bw'ovimba ovimbako n'abamu ku bo, naye ng'ovimba nsawo yo, bawaana nsawo yo, batijjisa nsawo yo, naye nga tebatijjisa ggwe. Bano abantu weebali mu ndabika, naye mu mwoyo tebaliiwo. Kyova olaba tebakuyambye, ggwe obalaba nga abaliwo, naye nga mu butuufu tebaliiwo. Jose Chameleone, kolanga Hope Mukasa. Saagala kumanya oba eno sitanti byolimu oba si stand, the fact that Jose Chameleone, you are not okay. Kolanga Hope Mukasa, ofune omukyalo owase. Abavubuka edda twayingiranga obufumbo nga bannaffe tulina kuyiga buyizi kubaagala, ng'ekitukuumira mu bufumbo obwo ennaku ezisooka kitiibwa. Ate omuvubuka taata we ye yakulabiranga oba ye yakuwasizanga, n'omuwala kitaawo ye yakulabiranga omusajja gw'olina okufumbirwa. Temudeereddeeko kuba tebaabawanga mukisa guteeterera ku mpya. Oba ku lujja abasinga bwe mumanyi, naye olujja teziyitibwa nzija nga nnyingi, ebe zibeera mpya, kubanga baatyanga amawemukirano, era amawemukirano gaabeerangako omutango. N'ogenda mu bufumbo ne munno nga lw'ogenda okusooka okumulaba lunaku lwa mbaga, omugenzi ewaka olunaku olusooka nga tomulabangako, ntegeeza okulaba kw'ekikulu, naye ne mubeera mu bufumbo ne muyigira muli okweyagala nga butambuza na kitiibwa. Naye bano ab'omulembe guno ate obasanga bebi omize ku ddusu, I will love you until Lake Victoria dries up. I will love you to the moon and back. Ne beekyawa abeerabidde nga baagera n'okuyingira oluusi obufumbo nga baamala dda okweraba, era nga kyatutte akitesitinze, n'omuwala ng'atesitinze ekisumuluzo nti kinaamukolera okwasa emmotoka ye, naye ne bitawangaala. Naye bye baalabiranga obulabizi abajja nga tebalina mukwano nga baaguyigira mu bufumbo ne biwangaala. Funa omukyala, si buno obuntuntu. Funa omukyala gw'otya. Manyi bakyala bangi abakwegomba nga mulimu n'ab'ebitiibwa. Ekiwangaaza obufumbo si mukwano, ekiwangaaza obufumbo kitiibwa, kuba abasinga okwekyawa beekyawa lwa mukwano, era abeekyawa babeera beeswitiza. Oli n'omusanga nti yaddawo oli bwe mweyisanga nti baali bamuntungirako, naye ng'obalaba nga abataali serious bo bali bonna, naye nga bakulembeza kitiibwa. Funa omukyala gw'otya, wadde nga mu kaseera kano toyina mukwano, kulembeza ekitiibwa. Teeka omukyala ewaka wonna woosula, oba mwakulaite oba seguku, simanyi gy'obeera, neteeka omukyala wonna woosula. Omukyala oyo ajja kukugayidinga kuba ojja kuba omutya. Fe abawuulu. Bwe weeyambula engoye osuula w'osudde. Naye lunaku lumu nali ndujjamu ndusuulawo, Maama Ramula yali waali ankuba eriiso limu enkimanya endulondawo ekitiibwa. Naye ennyumba ejjudde emisegula, olinga alunda ebiteega olunaku olwaleero. Ebiteega birya ate tebireeta, tebizza, bitoolako butoozi. Olina pipes ezinuuna mu mugga gwo ate nga toyina woofuniramu muzzo, kubanga eno eva ku mugga bw'egenda eno emansira abantu aga taapu ereka egambye ginnaayo eri ebusukka kkuba engabirizi nti sigala ng'ono omugabirira eno nange asobole okungabirira. Abo kwabo kuliko asobola n'okukunoonyeza emirimu, era bwe baginoonya ne bagikuleetera waza oyoke mutuukirira mu nsawo we muba zaanaalya ne zaanaanywa. Era bangi bakulamula bakusaze n'omuwendo. Kyali Lubega amubanja nagubiri agenda kuyimba, gundi amubanja n'akamu agenda kuyimba, oyo muweeyo buwi ccupa za mwenge naawe n'emitwalo 50 ajja kujja ayimbe efu Jose Chameleone. Jose Chameleone ajjudde abaana n'emiwendo batandise okugikusala. Ofuuse omuntu owa bulijjo. How can you say that you are for night economy? A star eyo ezunga buli budde eba ekyali star. The reason lwaki abatutumufu tubayita ba star oba ba superstar, bannantalabikalabika naye gwe olabikalabika ate nga buli lw'olabika olabikira mu mireerembe oba oleka emireerembe. Weekoppa omwenge, weekoppa sigala, weekoppa buli kimu. Obwasitamu ggwe ne bufa. Olina abakuleetera sigala ku dduuka naye tolina bamaneja. Ggwe b'oyita bamaneja, maneja bw'agamba nti wano togenda, tetwetaagawo, tobuuza lwaki, kubanga maneja andola. Kwabo kuliko asobola okukulemesa okugenda ku interview wadde enaakwokya singa ggwe oba oyagadde ogigendako, oba kuliko asobola okulengererako ebusukka kkubo nti kino we tukikola kigenda vaamu kino. Sigambye nti funa maneja, naye omukyala gw'onaafuna ajja kuba muyivu n'okumanejinga ajja kuba akusobola. Ye omukyala anaafuna abamukwasaganyizaako. Wizo atandise okutereera ndabanga lwa mukyala, era gwe amulaba nti ali bubi, womulabidde obubi ng'ali n'omukyala, singa teyalina mukyala kyalibadde kitya? Kitegeeza gwe womulabira nti ali bubi ate ali yadde yaddeko lwa nsonga alina omululi. Ne Joseph yeetaaga mukyala. Joseph kulwanyisa amazima kinzizize mabega. Student wo Moses yakugamba tekulwanyisa amazima kinzizize mabega. Moses yayimba ennyimba nnyingi, naye nze olwo lwe lwange, kubanga nali mbaddeko mu mbeera eyo mwoli. Nange nalinako ku maama w'abaana eyasooka, naye naddiŋŋana kapaati ako. Nali mpuliriza oluyimba olwo bulijjo, naye ku olwo we naluwuliriza nga ndi mu mbeera eyo, kapaati ako nakapiikinga ne nga kano kange. Omusajja yali agamba nze zuukuka, wake up, accept. Tolwanyisa mazima. Amazima gali nti Daniela yatondebwayo omu mu nsi, ate nga tokyayinza kumufuna. Can't you create your own Daniela or another version of Daniela? Tosobola kufunayo Daniela mulala. Create your own Daniela. Oba banaaba bamuyita mannya ki, oba banaaba bamuyita mannya ki, can't you create your own Daniela? Gw'onaaswalira era ensobi ze wakola ku Daniela oli nga togeya zikola ku ono, era ng'otya okumufiirwa. Manyi kikalubamu okuddamu okutandika obupya. Ate maama embaga yalimu eriko pita nga ne ssente zikyaliwo mu bungi. Ate kino kati obalemu ogasenya, kati tujaguza emyaka 20, ate kati tuddamu kubala buto kuva ku emu, kijja kukaluubirira mumanyi. Naye ng'omuntu waagwa n'atalekera awo kukola, n'obufumbo singa bugaana, togamba nti sigenda biddamu, noonya obulala. Ate ne bwe butaabe bwa pabuliiki, towasiza bantu ku luno, towasanga sita. Hope bwe yaddamu okuwasa, omukyala gwe yawasa tetwamumanya abasinga, kujjako abamuli ku lusegere. Teyali wansi, era obufumbo bwalimu tebwali bwansi. Sigambye nti oyingire obufumbo bw'endagaano, oba kubanga waliwo bannakigwanyiza abajja okujja ate nga nabo baagala kubba mmaali y'abaana bo. Naye yingira obufumbo obw'entegeeragana wakati wammwe ababiri nga Hope Mukasa, naye nga gw'obuyingidde naye oli siriyasi. Ate era saagala oyingiremu ng'ayingiddemu n'ebizibu byo, kubanga ojja kwagala bikyukire mu mwezi gumu nga sikyuka nga sikyuka. Nze nzijayo mu night economy, mpulira nfa mbisinga ne bakyali bange bajje bi mujje munone. Buyingire ng'oli serious, ate nga si bwa public. Tobala banga lye mwaka wange biveeko, olyekanga giweze 10, ojja kulaba nti kyetaaga okujaguzibwa okusinziira ku bw'obadde emabega oba bwe wali emabega ne bw'oli olunaku olwaleero. Naye abalaba obawadde nnyo chance. Omukyala bw'akukyawa aba ayagala kukulaba nga weekubagiza, in case obadde tokimanyi, kubanga yakukyaye lwakuba olina bye wamukolera mu maka, talina kalungi kaaba akwagaliza. Ayagala ne bw'obeera mu ssente ozeebakemu ng'okaaba, ayagala ne bw'oba oli enkoko ogirye ng'okaaba, ngoya enkoko, ngoya enkoko, buli kaseera nkoko, buli kaseera nkoko. Aba ayagala ekyo kyennyini kyakulabamu. Daniela mu proving wrong, tomulaga nti you're making a right decision okuleka. Mu proving wrong, show her that you were changed man. Ndogedde otandike obufumbo obupya, balabe ku mukyala gw'olina ng'agejja, oba ye alabe ku mukyala gw'olina ng'agejja, oba si kyakulabe nga ggwe otandise okugejja. Ojja kuba nno omuwangudde, abuuze ku banne eyo nti Mayanja ng'alabika bulungi, oba taata aba nti yawasa. Era omukyala oyo bw'ali kulabirira n'oyita ku Daniela we yakulekera, tuligamba nti Daniela ye yali ekizibu kyo, gwe ate lwaki tewagejja nnyo ku mulembe gwe? Kitegeeza ye yakusobya nga ggwe okumuwuttula. Wasa Joseph, get married again, ne butaabe bwa mpeta, ne butaabe bwa ddiisi, ne butaabe bwa buwangwa, as long as mukkiriziganyizza mmwe ababiri. Naye nkukubiriza, yenna gw'owasa mugule emizimu, wadde ngambye obufumbo naye butaabe bwa buwangwa, mugule emizimu ewaabwe egyamukuza. Otuule ewaka nga mukazi wo wakyama, temuleeta kamera lwe munaakyala. Gwe otuule ewaka, tunaanoonya kyama kiri mabega w'okugejja kwa Jose Chameleone, naye yakyerangirirako mbu atagejja atakogga, nga batugamba abakuli okumpi nti yafunayo mwana munne. Kijja kukuwa emirembe mu mutima, naye bw'onaddamu ebizibu by'omunju tobiralasa. Alina bingi ate wamukola bingi. Gwe muleke agambe nti Chameleone akuba abakazi, nga tukulaba weeyongera kunyirira nti lwaki Chameleone anyirira, talinayo omukyala. Akanyiriro ko kadetermininga biki by'oyisaamu omukyala ewaka. Teri akulabirira kutuuka kunyirira, oba teri asobola kuguidinga ng'osobola omumukuba, aba akutya. Naye ono akuguidinga n'otuuka okunyirira n'akujja ku mwenge ogwo ogw'oluleekereeke, kitegeeza omussaamu ekitiibwa. Yensonga lwaki onyirira, kitegeeza dani oba omukubye. Bino byonna by'olimu kaseera kano bya butaliimu, ate nga bye biri mu kusala ku buwangaazi bwo. Mba neekoza bwe ŋŋamba nti Chameleone tannuma, oba bwe ŋŋamba nti bw'afa nja kusanyuka, mba neekoza. Sijja ekyo kibalimba, mba neekoza bwe nkugamba nti tannuma era ne bw'afa nsobola okusanyuka, mba neekoza. Oyo omwana Mukama yali yamuwa ekitone, ng'ate ekitone kye kiringa detergent nga kyoza amabala mu ngoye, naye amabala kasita gasukka ku detergent amaanyi, detergent aba takyasobola kugooza. So Jose Chameleone, naawe amabala go gatandise okusukka ku detergent amaanyi, ekitone kyo tekikyasobola kugooza. Abantu b'otambula nabo tekuli yadde alina bukugu bumanaginga nnimiro, naye mbu bazze batambule ne Chameleone brand. Teri gwosobola na kuwa nnimiro ya kokowa n'agimanaginga yadde emizabbiibu, naye bazze ku brand gye bayita Chameleone, bagyetoolodde bagitambulireko bati. Lwezifunye nekuba essimu mujje, lwetalina negenda yeewole ne bagigeya, nefuuka emmunyeenye etakyali mmunyeenye kubanga teyeerekeddeemu kaabwa sita konna. Joseph, si gwe asoose okwawukana n'omukyala. Ffe baatukyawakyawa dda, ffe emitima gyaffe girina obulumi, emitima gyaffe girina ebiwundu, emitima gyaffe girimu ebituli. Fe abakazi batukoze ebintu kamiiri, fe abakazi batukozesezza kamiiri, naye nabo mbagamba sijja kuva ku love no matter what. Era buli ammenya omutima mugamba sijja kuva ku love no matter what. Kakati naawe tova ku love no matter what, era togaananga okuwa omutima gwo chance olw'abaana b'abantu abalala abataakula naawe. Abo abaana b'abantu abalala abataakula naawe bayagala nnyo okuseka nga mwawukanye, oba baagala babeere nti be baali bakugattako. Tebatunuulira ggwe by'obawa bagattako, wabula baagala bakitwale nti be baali bakugattako. Bwe bava mu bulamu bwo n'ozimeera, baba babawangudde. Na proving a wrong, you can stand without them, nti osobola okuddamu okuwasa omukyala. Ate n'onyirira n'okusinga we baakulekera oba we baabeerera naawe. Kamiliyoni bw'alivaayo ng'anyirira nti lwaki nga kanyiriddemu kuba kati gwe okunyirira ku kyamagero ebanga mmirako ku ssente zonna z'okola. Bw'anyirira nti kiki talina omukyala eh, kiza Daniela yayisanga obubi akasajja. Naye ku zonna z'okula n'ekizigo kikulema okugulako weesiigeko ky'ova olaba oluusi olabika olina obujjonjo. Bajeti yo ya mwenge n'obumpwankimpwanki. Esita gitwalabangako nga tumaze kugisasulira. Kakati mu kiseera kino enywa mu bbaala n'okwefukira ne yeefukira. Nandazzeemu bazadde ba Mayanja, taata Giraido Mayanja ne maama Prossy Mayanja. Kituufu omuzadde ye muntu alina okusembawo okusembayo okuva mu mwana we, naye bw'oba omuwolereza mu public mu nnyumba munenye era omujjukize nti mu public nkuwolereza lwakuba nze muntu alina okusembayo okukuvaamu naye si ggwe abadde omutuufu. Otherwise ebitalo bikyeyunira nnyo awantu awo maama ne taata omwana wammwe n'ajja n'ajjirako ekibinja ky'abantu nammwe ne mukyaniriza naye nga kino ekibinja ky'abantu mukimanyi tekireese ssente oba si kyekireeta ssente wabula kiryandye be bazingira omusajja akapapula ka kokayini oyo jebbi atambula n'akapapula k'enkumi ettaano mwazingira omusajja be bamuleetera ebiragalalagala be bamukuumiddeko ebiragalalagala. Kamiliyoni mbeera taata we kuba ye muntu gw'atya ne maama mbadde mmuwambira esseguku awo maka gaffe okumala akabanga nga bwe tumubuulirira n'okumuteekateeka kulw'obufumbo obupya. Ate obufumbo obupya bw'abeera afunye mukitwala nti liri ddwaliro lye temulina ddiyingirira nnyo era temulina dditeekamu mateeka, teri musawo gwe bawa mateeka era gwe bayingirira. Abayimbi Bebe Cool Chameleone temumwagala, mulimba ensi. Lwe musisinkanye Joseph ne mwegwa mu bufuba. I love you my brother, I love you too. Singa teyali ggwe saali kikoze, nange singa teyali ggwe saali kikoze. N'omutwalira zi keeke. Naye ku bayimbi bonna Moses kakasa nti Chameleone ate ggwe ayinza okuba akutyamu. Tomuyambye omwagala mu eyo mbeera. Ate ne sikunenya nnyo butamubuulirira kubanga yakuleebya ate ng'oyagala kubeera waggulu we oba osanga kubanga singa tekibadde ekyo.